Nkwagaddenyo omulungi akkiriza okutambula naffe, weebalire ddala kwagala lutimbe lwa KSO. Nkujjukiza atanna subscribe nga kikkakatako nno munnange, omulimu ogwo bw'oba ng'ogukoze n'osubscribe ng'ojja kwesanga nti emikisa gy'egy'okuyingira eggulu gisembera. Nkikugamba ng'asaagane munnange, kinoonyerezeeko ne Bayibuli ekyogerako. Laba nnoono, egenda mu kubikkulirwa, genda mu kubikkulirwa ggwe esuula tunaabituukako ebyo. Manya kutwala mu ssuula ya kubiri olunyiriri lwa 18, nkugattireko olulala ojja kutegeera kye nkugamba ggwe. Ukraine ogamba tesukumye emizinga munda mu ggwanga lya Russia. Ukraine esukumye emizinga munda mu ggwanga lya Russia, neegamba nti ekiba kibe era ekitundu kye bayita Rostov kiri munda mu ggwanga lya Russia. Njala nkutegeeze nti obudde obukeredde olunaku olwokutaano ajjajjajja kabadde kasambatuko, bubadde bunkenke ng'omuyaya alumbye, gibadde mizinga tugenda kwetegerezanga bwe gubadde. Naye nga nkusiima olw'okukkiriza okubanga mukwano gwange otugoberera ebbanga lyonna, weebala okutambula wamu ne KSO. Kale mukwano gwange otuzzaamu nnyo amaanyi. Kaakati nno kkiriza tumale okubanga tunuulira ensonga eno nga bwetegerekeseeko. Munnanga abasajja ab'eggwanga lya Ukraine bongedde okubanga beeyoleka nti tebakyanywa guteeka era tebakyatiisibwatiisibwa, tokyasobola kuvayo n'obakanga n'olowooza nti ojja kubajja ku mulamwa. Era bo bakugamba nti mu nteekateeka zaabwe ez'okwerwanako kati bamalirivu nnyo, bagenda kukola ekitakulwa mu TTs, bagenda kukuba omusajja amanyiddwa ng'Omurasha. Batya emizinga gitandise kutunula kati munda ddala ku ttaka ly'eggwanga lya Russia. Omuzinga bagusukumye gwolekera ekitundu eky'Rostov, naye olw'okuba nti ennaku zino bamanyiza za Russia okugirumbalumba, kati ne Russia sebo ekulaga nti erisitede nti abagagga bano yadde bagezaako okuba nti bakola bino byonna, naye omusajja akugambye amanyiddwa nga Lwakiri Omurasia, naye kati alisitede kubanga buli kaseera aba Lwakiri asuubira drone okuva mu ggwanga lya Ukraine, aba asuubira emizinga, aba asuubira banyugunya okubanga boolekera eggwanga erya Russia. Kati bagusindise nga gugenda kukuba ekitundu eky'Rostov. Kati y'ensonga lwaki nkugambye nti Russia olw'okutegeera nti bano anytime balumba, baateekawo air defense system zaabwe ne zitandika okubeera active nga buli kyonna ekiba kizze basobola okubanga Lwakiri bakikwasaganya. Era neetaaga nkutegeeze mu butongole nti omuzinga guno abasajja gwe banyugunyiza okusesebbula ekitundu eky'Rostov, omusajja Omurasia asobodde okubanga Lwakiri agukubira mu bbanga. Omukulembeze wa Russia mu kitundu kino agambye the military is doing its job, nti amagye gaffe gali mu kukola omulimu gwago gwe gasinga okuba nti gategeera, n'atuuka okuba nti asaba abantu ba bulijjo to remain calm, bannange musigale nga muli bakkakkamu ku buli kyonna mukimanye nti amagye tegatudde, ate obudde buno gamaze okubanga gategeera omulabe kyalowooza ne kya planning okubanga bw'ati akola. Omuzinga gwa Ukraine batugamba gusobodde okubibwa air defense system ze mu bwengula bw'ekitundu kino eky'Rostov. Gavana bw'agamba obulumbaganyi n'ojjukira bugoberedde akabanga akavuddeko emabega kaawo, ng'abasajja bagezaako okubanga basindika zi drones n'okusukuma emizinga n'ebikompola ono Russian territory Lwakiri sabbiiti nga zezo ezivuddeko emabega. Bino byonna babikola nga Ukraine eri mu kuteekateeka okubangawo enteekateeka z'okutongoza kugamba gye bayita counter offensive campaign, nti ebikwekweto biri bibayita vva omwange Zelensky byalowooza bigenda bayambako okulaba nti bigobaganya omusajja ow'eggwanga lya Russia afubutulwe ave mu matwale gano abasajja b'eggwanga lya Ukraine ge beetaaga okuba nti beddiza. Gavana w'ekitundu kya Rostov bamuyita Vasily Golobev alipooti nze nti omuzinga guno Lwakiri kituufu gusenga gubadde gugudde, gubadde gujja kubanga gukosa nnyo, gubadde gujja kubanga gukosa nnyo. Naye kati waliwo ekitundu kye bayita Morozhohike, eyo disitulikiti mu kitundu kya Rostov mu bagukubidde, kino kyesudde mauzi 158 ze kilometers 255, bw'obanga oli mambuka g'obuvanjuba obw'ekibuga kye bayita Rostondon. Rostondon kye kibuga ekikulu eky'ogutundu gwe bayita Rostov, obitegedde? Ekitundu bakiyita Rostov naye ekibuga ekikulu bakiyita Rostondon. Nga bw'olaba nti disitulikiti y'e Kampala, ekibuga ekikulu mu disitulikiti y'e Kampala
bakiyita Kampala kakati ni wano nno weguli omugagga atugambye ani air defense system went off in the Morowiki area nti system ya ferukwata esobodde okusitukira mu kitundu kino shooting down a Ukrainian missile ne basobola okubanga bakakanyiza omuzinga gwa Zelensky. The military is doing its job, so keep calm. Mukimanye mwe bawanayenchi nti amagye gammwe gakola omulimu gwe gasinga okuba nti gategeera okubakuuma n'olukyo mbere bakakam. Waliwo ebifaananyi ne video ebigezaako okulaga interception yeno nga bwebadde ng'ebifaananyi bino ne video bibadde bitambula nnyo ku mikutu enkwanira wala era mu video balaga light ebadde nneneko ng'eri mu kubanga bwetyo mukwano gwange ebuna ebitundu bino byonna oluvannyuma nga light eyo erabiddwako ebimansuka bitandise okuva mu bbanga nga bikka wansi ebyo bimansuka bibeera bipapajjo bye tuyita debris ebyomuzinga guno nga gukubiddwa mu bbanga bwe gumala ogukubibwa mu bbanga kitegeeza gusigala bulere gusigala bipapajjo kati papajje ebyo nabyo biba birina okubanga bigwa wansi era emirundi egisinga bitera okukuzinga omuliro ne gubumbujira mu bitundu ebyenjawulo oba olumu ebipapajjo bimanyi n'okugwa ku mmotoka z'abantu era ne zikosebwa n'amayumba naye nga tebannaba kubanga batubuulira gubadde muzinga nabaki guno Ukraine gwebadde esukumye mu bitundu bino ebyeggwanga lya Russia. Sabbiiti ezivuddeko emabega mu Ukraine enyitiza nnyo ennumba zino ezisoomooza abasajja ab'eggwanga erya Russia ne batandika okubanga bata jetinga ebitundu naddala ebyo ebitali wala nnyo n'ensalo abasajja bakulu bano gye batuuka okubanga mukwano gwange bagatta ensalo gye bagatta yeruwa anti yeno nkugambye okuva ku Ukraine otuuke matwala ag'eggwanga erya Russia kati boda abasajja gye bagabana awe nnyini omu Ukraine kati wasinziira okwongera okubanga bwatyo nno mukwano gwange asoomooza abasajja ab'eggwanga lya Russia n'olunaku olwajjo lwabadde lwakuna obudde bwakedde atwalabye abasajja ab'eggwanga erya Ukraine bwe basobodde okubanga basukuma drone ezaabadde bbiri azigende ku mwalo ogumanyiddwa nga Sevastopol n'ekiruubirirwa ekyokubanga bakuba agameeri ag'eggwanga lya Russia agali mu kitundu ekyo gwabadde mukisa ku ludda olwa Russia nti era zino drone ebbiri nazo basobodde okubanga mukwano gwange bazikakkanya wansi ne zitakosa byombo ebyabadde ku Black Sea eby'eggwanga erya Russia. Abasajja era jjukira nti n'olunaku olw'okwosajjo basindika speed boats zigende zibirenga zitomera eryato ery'eggwanga erya Russia mu kitundu eky'oluwannanda olumanyiddwa nga Bosporus Strait. Awo nawo njagala nkutegeeze nti ekyombo kino eky'eggwanga lya Russia mungu yataasizza kubanga kyabaddeko systems ezeenasula ezo ezaalengedde bu speed boats buno obw'eggwanga erya Ukraine ne zituuka okubanga lwakiri zibukubira mu kitundu ekyennyini kati yembeera no bwetu bwefaanana nga Ukraine nayo kati ssebo beefudde basajja eŋŋwaŋŋule abasajja abatonya okuteeka abalina okubanga beebeereramu ne bagamba katukikole naffe omusajja ow'eggwanga lya Russia tubeere nga tumulaga omutima kale nno embeera bwetu bweri okuva ku wali eri mu ddwaniro basajja baggwanga lya Russia n'abasajja ab'eggwanga erya Ukraine. Nkweyanzizza nnyo olw'okuba nti okyatambudde nange we tujja okubanga tutandikira Mukama Katonda akukuume.